abenzikiriza yobuwangwa nennono Tondanism Faith nga bakulembeddwa mu saba kabona Jumba Lubawa Aligawesa bakungandide mu kirowooza emukono nabo ne beetaba mu kusaba kw'okumalako omwaka 2023 Nalongo Nabbona alitwala kadaga agamba nti bakutalaga eggwanga lyonna okufefetta abafere abali mulimu guno gw'okusawula. So bafe okumalamu obufere tugenda kufaayo nnyo nga ffe abakulembeze okusobola okulonda mu abo be tuteeka kasanga basawo kuba abasinga obungi beerimbika mu busawo era ne bakola ebyambyone nga balaga nti basawo ba kinnansi. Naye tulina bakakensa mu busawo be tugenda okutandika okutalaga nabo nga ba kebera mu masabo g'abantu okumanya oli musawo ddala wasamira. Omuyimbi yali Fred Sebali nga kati ye Sebali na Olovu nga y'omu ku bagoberezi b'enzikiriza eno agamba nti abazungu bajja okuzikiriza ennono z'abaddugavu. Tondanism Choir kikulaga nti tekiri ku bukulu bagamba nti emiti emito gye gikunzaaki ekipi kinaasaanawo tekiveero wansi mu baana kibeere eno mu bakulu kubanga ewaffe ne baggwawo mu kikola kitya nga kikomaawo kino tekigenda kuvaawo obuwangwa n'ennono okugenda kusituka ate okugenda kweyongera amazima gagenda kutuuka gakole gatya gaveeyo naabo bonna bonna bakyamusaabuzibwa nga batenderezza omuntu kubaekyo simanyi mwana wa Tonda nayise wali ewankulukuku waliwo pasito yabaddewo nindaba ensinisi y'abantu ate ng'obulokole emuva nekyebwenkana bowulira abantu abasaba mu bulokole basaba lwakubanga balina agaziwa agabakola ki agabasukako agaabalimirira kitegeeza enzikiza bwe yatujjira ey'abazungu okujja wano omutonzi n'atunyingira n'ebyabaawo byonna abantu bonna tewali bujjawo abantu wano batono nnyo abasobola okutuula abantu 30 ne bateesa ku nsonga ne basobola okugikusa. Abona Kasiko Mutasa ayagala Minisitule y'ebyenjigiriza mu ggwanga okussa enzikiriza eno ku lukalala lw'ebisomesebwa oba giyite syllabus mu ggwanga abaana basobole okumanya ennono zaabwe. Basome kalicha bategeere jajja Mukasa y'ani era lwaki tusinza jajja Mukasa, bategeere ejjembe lyeki bireme ttafutibwa abatali bannannyini byo eri baana baffe nga ffe bannaggwanga na nnono. Tukusaba gavumenti era nga tugyegayiridde ekkirize tujiwe kontenti waffe bamwetegereze kutwetaaga asomesebwa abaana baffe ng'abo obuwangwa n'ennono. Kabona Kasiko agamba nti wasaana okubeerawo obwerufu mu bali mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Eyo munoonye obwerufu mu bye mukola okuva n'olwaleero ekifo kino jajjaffe Mukasa ampadde n'obubaka ekiro kya leero nkyazzeemu akitukuzizza mu nsi yonna. Saba Kabona Jumba Lubawa Aligawesa naye asinzidde wano n'abako obubaka bwawe abakkiriza. Njagala okulaba ebibala ebyo ng'abantu balya ku kibala, balya ku kibala badde mubakungule kubanga bagamba nti ekijjulo ky'ebibala okuddamu okubaza ebiki ebirungi. Lwaki temusitula bibala ebyo? Amajjumba mugagga nga gwe kasapule kakoobirambulago ewange toyingira, ddayo. Bwe boolekera okukola nange kkiriza nti ojja omaze okukyusa eddiini. Ekyo saagala kumwekweterera mbadde ne producer aka kamwogereko naye nga bwe tumuyita okuba ennanga mu ssinzizo mbwate munange ebyo lya sitaani yakolera balokole bali eyo mu bubaati bwabwe eyo kyamira eyo ŋŋandu mwedde eyo mubali eyo kyokka te mumuwa ssente zivudde mu nsawo ya lubale nga tezaazaagala. Nengobe mmese naye buli lunaku akubira buli naku akola ki? Bw'oba oli muweereza wano sakule soko girekeyo oba olina ekibuga ky'okuba oba olina amawulire g'owandiika totuwandiikira tulekere be tulina genda owandiikira abakatuliki. Mu ngeri y'emu ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono beeyiye ku lusozi wa Lusi mu Wakiso okwetaba mu kusaba kw'okumalako omwaka 2023 n'okuyingira omujja 2024. Bano bakubye embuutu wakati mu byoto nga bitumuka n'omuliro. Bano abakulembeze b'enzikiriza eno omubadde Saba Kabona Jumba Lubawa Aligawesa wamu n'abalala bawadde obubaka bwabwe ku lunaku luno ne bibeetaaga bituukibweko mu mwaka 2023. I'm not going to do that.